Ina magezi. Akapeka kudaka nutikali mwa detoro ya kugezi. Nima chichi na chichi. Moya mwana katabo chikanorola ntona da abantu gendo ubinaga ochumba basumbu. Wazo musaje mukola taina magezi bwa. Kale nola bembweno. Toina na magezi twinda ndaba ndi mukuwa ntamlo jo nkona kono gwegwe. Wewe ulina kunkonera konera oto. Jojo na jachi. Anigomanyire emyaka gwanigomanyire emyaka. Dalo ibigere. Oli mubugere komani. Gwe molegero mu amataga kulinganga agasikanyulya ntojja kumanya. Abasilamu. Dagala kumanyira. Bakolera cy'abasilamu. Buli wetuda mutuwala wala na mutuwala. Chichi. Kudira bembwe. Ulina gwe. Teno na bakapu. Toina matendo wena kendo kakulinganga. Ovumye kapa. Oli kapa. Tira. Ndiro kwa mvumye kapa no zino. Ngana abantu bawulira. Ovumyenze kapa. Kati genda bagambe nkuvumye yinga kapa. Alino kankulya mapozisi kukola. Osanze siri mulwanyi naye ngenda kwesasuza. Okubenze. Ani ayikiriza munne. Ndega bulezi buli bulinganga butibwa. Omume ivumo bimeka bibate bimeka kimu bibiri bisatu nayo wawedde Dabimanga okola wawedde okola tulinde tulabe okola leka tulinde legero mwagale vuka kulinganga agabalabi Tuzimbo manyira nzija nzisigora bafimanyirwa kimanyiro kiraba nze tebamanyira omusajja anvumye obusiru sina magezi naye enkofiira baziwala naye bamalako nina eddagala poliisi esobola guno omusango ze sivumibwa akati sebo akubuziza mirembe naye ebindese simirembe isingane wali omusajja emanya nankona oluvannyuma lw'okunkona badde ku byange badde kusimiranga nga nenyigira nga ntambula byange antomedde wano oba musituzi wa bintu oba biki abadde namubigere nga talina kyayambadde mu bigere naye kyankoze anvumye atateka okunkuba twegasimanyi ebivuma anvumye bingi nnyo kati simanyi mulamuzi magezi gompa. Okay. Omanyi wakolera? Onye yambadde mu muntu. Twezena kumanja jakolera kubanga abadde ambadde bubi. Kati omuntu oyo tugenda mukwata. Nina kwa basirikale oya bulungi. Niso kompa amafuta. Mtwalo 10. Mafuta atafanya agagenda wa. Akamona. Nuka tinga mafuta kamazi. Abasirikale tebanyi mwanzo kanga mukobo. Kwa yanguwa. Ungambe gambe mtwalo 10. Mtwalo 10 ngani nja. Unameka. Afande mtu zino nziswaza kusinza kusente zonse kakula sente zenina mu biso. Sasa ndio kara. Sasa pa hiyo maneno kidogo. Ndio afande. Huyo mtu akipata shida kwa barabara huko, nataka aende naye, muita dui hapa. Sai. Halo? Ndio sasa afande. Sai. Kabisa. Kuja twende. Popolo. Stop. Yes, tunaenda kwa foleni sasa. Ndio sasa. Kabisa. Ndio sasa. Unaona mtema huyu? Huyo. Mshike kabisa. Huyu ambaye mbele. Toa haraka. Pepa yeye mkuchu. Memumanyira nini na Pepa yeye mkuchu. Wewe. Pepa huyo kabisa. Tukua yeye. Manyira kati na we are coming over. We are coming over pande. Utokia kabisa mimi ndani huko. Manyira. Suspect is there. Hareka bulezi bikitwe.